Kasikonda mu Lufutfut hiccup y'emu ku mbeera etawanya abantu abamu ne babuzaako emirembe era singa obeera oli mu bantu bangi kikuwaayiriza okuddako wabbali omale okutereera. Omukugu Timothy Luganda okuva ku Capital Center Medical Clinic e Bwaise annyonnyola Kasikonda kwava. Kasikonda ebeera nga mbeera omuntu gy'afuna nga ebinywa ebyawula olubuto n'ekifuba bifunyeemu mesegi etakwatagana nga bikontanye mu ngeri gye bikola ki gye bikolamu emirimu gyabyo. Omuntu asobola okufuna embeera eyo nekimuviirako okutandika okuwulira nga waliwo ekimusindika munda muli na wesanga afunye ne abamu bagezaako okukigaana okukiremesa okuvaayo bulungi naye kageri ke kiri nti kibeera eri munda mu mubiri ate nga wabeerawo ebinywa ebikikontrolinga wesanga nti oli ne bwakiremesa tekisobola kugaana kujja era wesanga nti kimuviirako n'okufulumya saawundi eyo saawundi etera okubeera nga wabula n'abantu abamu ab'enjawulo balina endowooza za njawulo ku Kasikonda era bagamba nti balina ebintu bye bakola okumujjanjaba gamba ng'okuteeka akalagala mu kyenyi. Embeera eyo n'egenda ekintu Dr. Luganda kyawakanya. Kasikonda oluusi yajjanga ow'olubuto. Kasikonda yajjanga nga bakwogeddeko. Obeera n'ekyosuubira wesanga tufune Kasikonda kati omuntu bw'aba ayina gwasuubira omwogera kuba gwabadde alowoozaako epiriyodi bw'afuna Kasikonda era ojja kulaba nga bamugamba nti gundi lwaki mubonna gundi yandowoozezaako ng'omanya eki kimubadde muki mu bwongo. Kasikonda wanywanga amazzi emirundi 9 ng'omira emirundi 9 nga bw'ogibala. Kasikonda wateekanga kalagala n'okayuza ku kitooke n'okateeka wano mu kyenyi n'okawandako eddusi n'okateekawo n'ogaa Kasikonda genda Kasikonda nta ebyo nanga ddagala ekyayi nakyo nga ddagala kubanga eyo eringanga anxiety naye kino ekyokuteekawo kakula simanyika gaya kalagala biki ezo tuziyita misi naye tezirina nnyo proof. Kugona agamba nti embeera ya Kasikonda ereetebwa ebintu bingi gamba ng'obutabeera n'amazzi mubiri, okulya ekisusse, okunywa ebitamiza ng'omwenge ne sigala, okusanyuka ekisukkiridde, okweraliikirira ennyo, okukolerera ebbanga eddene, okunywa ebintu ebirimu acid omungi, okunywa amazzi amangi ennyo ate mu bwangu n'ebirala. Omukugu ono agamba nti waliwo n'eddagala eriyinza obutasima mu mubiri gwo n'ekikuviirako Kasikonda. Waliwo ebiseera ebimu abalwadde abamu ababeera mu malwaliro omuntu ajja nga mulamu talina Kasikonda naye ne batandika omutteekako eddagala ery'enjawulo. Waliwo eddagala erisobola okuleetera omuntu okufuna ki Kasikonda. Ono awa amagezi atawanyizibwa Kasikonda. Ate Kasikonda ono oluusi omuntu bwabeerawo imbalance mu kussa ebinywa biri nga bikontana byerega nebirelaxinga nebicontractinga kwegamba wabeerawo imbalance eyo ensonga laki osobola n'okugamba omuntu nti siba omukka olembe kussa nga bw'obadde ossa at least eddakiika. Abazungu batugamba oba mu lusawo tutera okugamba abantu nti nywa amazzi kumpi emimiro nga 9 nga tosirisizaamu so that you're holding the other breath. Wabula akulabula nti singa Kasikonda asusse ennaku 2 nga tasirika osaanye okulaba omusawo kubanga kiyinza okuviirako okufiirwa obulamu bwo anti obeera tolina mazzi gamala mu mubiri gwo. Kati bw'aba aweddemu amazzi mu mubiri ne mumugayaalira omuntu ajja kufuna Kasikonda ebeera nga sayini ebalaga nti omuntu talina mazzi naye ne musigala nga temututte mu ddwaliro bakiki wesanga omuntu agendeddeyo oba omuntu bw'abeera mu ddwaliro nga yadde bamutaddeko amazzi naye nga mulaba Kasikonda alemeddeko wabeerawo ekirala either mulina mukyusiza eddagala eribadde limuleetera Kasikonda likole ki bwe bityo obulamu obwetaaga. Rita Nalukenge, Delta TV, Amasukkulumu.